Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubassa mu lusenyu wail. Nabesa bebitiirwa tuleke kukendeeza bipimo. Tuleme kukendeeza bipimo. Banji mu bbonga asuula sukali yengeri jamugula ayagala bamusse ku minzani nganya abamusekwena kakasente akasawo ke bamwadde kawera kirameka atano naye bw'amala okukaleeta ku dduuka lye ye mwana tuminzani gyakozesa n'agissaamu ekinusu ng'omuntu mu kyo ky'okumuwa kilo emu gy'aguze agenda muwa 3/4 n'obutundutundu obugwamu. Kati Allah agamba mu Qur'an nti wailul lil mutaffifin, bagenda kubeera mu lusenyu wail abo bonna abakendeeza ebipimo, alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, abo bonna nga bbeeri gye baba bagula baagala babaweereze, baagala bbe ebyabwe bibeere nga biweera okwenkanakana n'omuwendo gwa ssente gwe bagenda okukola ki okusasula. Wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, ate mwana tubbo baba bapimira bannaabwe eno gye baba bazze, wallahi bo bakendeeza ebipimo, bo babuzaabuza balabankanya ebipimo ebyo. Allah subhanahu wa ta'ala yabuuza nti ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, abaffe bommwe mwabakendeeza ebipimo mulowooza Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kubazuukiza? Allah abuuza gwakwata mu mizaani, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, olowooza gwe Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kuzuukiza li yawmin azim, olunaku olunene, olunaku olwa yawma alqiyama, yawma la dhillu illa dhilluh, olunaku olutagenda kubaamu kisiikirize okujjako ekisiikirize ky'owekitiibwa Allah. Yawma la yanfa'u maalun wala banuun, olunaku ezo ssente gwe zooyagala ezikuleetera okuba nga owa abantu ebitaweze lwe zitagenda kukugasa. Bannanga bakendeeza ebipimo mwegendereze, fumiitiriza ku lunaku lw'ogenda osisinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kubuuza gwakendeeza ebipimo, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, abaffe osuubira togenda kuzuukizibwa ogende mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala li yawmin azim, ku lunaku olugenda okubeera olunene, olunaku olugenda okubeera olukakkali, olunaku olugenda okubeeramu ebibonezo by'owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, Allah alwana mu Qur'an n'ebitende ebika by'amaziga, olunaku maama wo lwagenda okudduka, olunaku omwana wo gwakeera ku makya n'ozaala lwagenda okudduka. Lwaki temutya lunaku olwo ne mugezaako kubanga abantu mubawa ebyo byonna bye bateekeddwa okubanga bafuna oluvannyuma lw'okubanga bo bamaze obbawa ssente zaabwe? Agamba nti yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin, olunaku abantu lwe bagenda okuyimirira mu maaso g'owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Abakazi ekazakana n'akataano, Allah byonna biraba bye mutukolera. Allah akulaba nga okendeeza ebipimo by'olina okuwa omusiraamu. Allah abalaba nga muli azaamaanya abasiraamu. Nabwe ab'ebitiibwa mwenna abali azaamaanya mukimanye, mwenna abakendeeza ebipimo mu butale wano mukimanye nti mugenda kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Ekisembayo nabagambye ngenda bakuutira ebintu bisatu. Yenna ayagala okubanga bizinensi ye mu katale muno ebeeramu omukisa, ekintu ekyokusatu kyolina okubeera nga weekwatako ennyo ggwe ali mu katale muno, mwogere amazima ku bye mutunda. Mwogere amazima ku bye mutunda. Kino kigenda eri bamaama abatunda emmere mu butale, mugenda ne musuza emmere oba n'osuza enva ez'ennyama ne zisula ennaku 3 nga buli lukya ozibugumya, naye nga bakasitoma abajja tobagamba nti bannange emmere gye nkuguza oba zino enva z'enkuwa zaasuzeewo. Yenna akola ekikolwa ekyaguza abantu emmere esuzeewo ng'ate tobagambye, yawma alqiyama wallahi Allah tabaraka wa ta'ala agenda kubuuza. Sallallahu alayhi wa sallam mu hadithi ya Abi Khalid Hakim bin Hizam, Allah musime, yatugamba nti sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti albayi'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana. Abatunzi ba mirundi ebiri, abatunzi bameka nga buli omu alina kyatunda, ma lam yatafarraqa, naye nga bye batunda bye bimu, tebaawula mu bizinesi. Ono alina wano kawoteeri n'oli alina wali kawoteeri, nga bizinesi tezaawukana. Yagamba nti fa in sadaqa, we boogera amazima ku bye batunda nti munnange ozze naye enva eziriwo zaasuzeewo. Wabayana, ne bannyonnyola abantu kye batunda nti munnange eno essaati gye nkuguza eriko ekituli eno ku kitogi, newankubadde oyinza okuba tokiraba naye bikkulako okirabe.
Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam agamba nti burika lahuma fi bay'ihima, Allah abatera omukisa mu bakola ki mu batunda. Naye n'agamba nti wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu fi bay'ihima, naye ate mwana tuwe mukweka obumogo obuli kwebyo bye mutunda ne mulimba abantu kwebyo bye mutunda nti nkuguza essimu ene ezitowa storage nkaaga munnya agenda okugituusa ewaka nga kituufu omutwe nkaaga munnya bawandiika muwandiike, naye ng'ate mu byaddala erina storage katugeza 32. Allah subhanahu Nabi sallallahu alaihi wasallam agamba nti muhiqat barakatu fi bay'ihima, Allah bimutunda abijjamu omukisa. Yensonga lwaki osanga omukazi ng'abadde mu kadaala wakolera nga business takulaakulana ng'atundiddeawo ebbanga ng'atunze emmere bagamba kuva mwaka ogwaggwa kuva 2023 ali awo nga Allah tateeka mikisa muki mu bizinesi ye. Lwaki tayogera mazima ku byatunda? Abantu abaliisa emmere yasuzeewo. Eriyo bano abatunda enkoko zino ezikubasama mu bugundi bwe buti, tasobola kugamba nti enkoko eri fresh mu zino eziri wano eri mu nnaku nga 4, wabula yagenda kuwa buki buyakuyireko bikabeji ogende, naye nga wallahi kyakuguza kiriko akamogo. Nabesha ab'ebitiibwa twogere amazima ku byetutunda. Yenna ayagala Katonda amuteera omukisa mu bizinesi ye, abantu bakuumire ku mazima. Maliza ne hadith mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yatugamba ebigambo bino wammanga nga tugenda ku musomo gwaffe ogw'olwaleero. Yagamba nti attujarun, abasuubuzi, yuhsharuna yawma alqiyamati fujjarun, bagenda kuzuukizibwa yawma alqiyama, bagenda kujja yawma alqiyama nga balimu abo abaali nga abakozi b'emirimu emibi, nga balimu abo bagenda okuyingizibwa mu muliro jahannam. Naye n'agamba nti okujjako illa man ittaqa, okujjako abo abatya Allah subhanahu wa ta'ala mu bizinesi zaabwe, wa barra, ne bakola bulungi, wa sadaqa, ne boogera amazima ku bibakola ki ku bibatunda. Abo bokka be bagenda okuwona okuzuukizibwa yawma alqiyama nga balimu abo. Naye abatali abo abayogeranga amazima, abakolanga obulungi mu bizinesi zaabwe, abagambanga abantu ekituufu, wallahi yawma alqiyama mugenda kuzuukizibwa nga mulimu abo bagenda okuyingira jahannam. ونعوذ بالله من هؤلاء اللهم آمين. سبحان الله سبحانه وتعالى تاسبان تبكي بوشتو نبشو اي وصيه yange elimwe abantu mwenna abakolera mu katale ekisookera ddala fa ku business yo, amaaso gateka ku business yo, totunulira ya mulala. Kijja kuwa okubanga olaba losses zikirawa mu business yo, ne buli onagezaako okutunula eno neno kijja kukozinga competition, ate competition eyo kasebeerawo wabawo omuwanguzi n'akola ki n'afiirwa, wandiba mwaba bagenda okufiirwa mu kkubo eryo. Ekyokubiri, mubeerenga muweza ebipimo, mutumuwe ekipimo ekituufu okusinziira ku ssente z'abakuwadde, okusinziira ku ssente z'abakuwadde. Mujje ebinusu mu minzaani, mujje ebinusu mu minzaani. Bwe mba mwagala okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga mulimu abagenda okusanyusibwa n'ejjana, ekisembayo mwogere amazima ku ebyo bye mutunda. Obwo obukwakulizo bwa mirundi 3 eri buli mutunzi yenna atunda kyatunda okubeera nga abwekwatako. Naam, somo gwaffe ogw'olwaleero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omusomo gwaffe ogw'olwaleero tugenda kwogera ku kiyitibwa al-imtithaalu wat-tamassuk wal-muhafazatu an sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Okwekwata, okwenywereza n'okwekuumira ku sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Ffenna bwe twogera ku kigambo sunna nsuubira tukitegeera bulungi. Tutegeera ekigambo sunna ab'ebitiibwa. Tetuli mu Juma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutegeera ekigambo sunna, we bagamba nti sunna oba okitegeera. As-sunna kyeki? Abamu tukiwulira buwulizi naye tukitegeera nga Sheikh bw'atugambye. Tugenda kulaba ekigambo sunna. Abawalimu batukolera taarifu 3 ez'ekigambo sunna inda al-muhaddithin, mu bannahadith, mu bannahadith bajja ne batukolera taarifu y'ekigambo as-sunna, wa inda ulama'i al-aqida ne bannanzikiriza nabo ne batukolera definition ku kigambo sunna, wa inda ulama'i usul fiqh ne bawalimu abakuguka mu ilmu al-usul nabo ne bajja ne batuwa definition y'ekigambo sunna. Definition ezo 3 zaawukana newankubadde ku nkomerero yazo zonna zigguka ku kintu kitya
taarifu sunna inda almuhaddithin ekigambo amakulu g'ekigambo sunna bwe tuba tugenze mu banna hadith batugamba nti as-sunna ekigambo sunna hiya kullu ma uthra an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn kyekyo buli kyonna ekyalabikirako mu buufu bwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min qawlin mu bigambo kiyinza okuba nga kyali kigambo nga nabbi yayogera kyogere aw fi'lin obanga kyali kikolwa ng'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yakola kikole au taqririn obanga kyakolebwa ng'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waali n'akiraba n'atakiziyiza basiramu nga kyakolebwa nga waali n'akiraba n'atagamba basahaba nti ekyo mukikole mukireke. Hatha huwa sunna, ekyo kye tuyita as-sunna. Waliyo ebimu ebyakolebwa nga nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga waali nga si yakyogedde nga si yakikoze naye n'agamba basahaba ekyo mukikole. Eyo nayo ne bagiteeka mu kiyita sunna. Ekyokulabirako omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bwe yali akyaliwo abafumbo baalinga babeera mu nsonga zaabwe mu kisenge. Abamu bo abaali tebaagalanga kufuna zadde mu bwangu we baatuukanga we baali akaseera kaatuukangako okutuuka gye balaga baatuukiranga bweru. Kansubire tuba tukitegeera olimi lutegeerekese olwo akaseera we kaatuukangako okutuuka gye balaga baatuukiranga wabweru. Basahaba batunyumiza nti kunna na'zil mukaddeko okutuukanga gye twali tulaga ffe abasajja nga tuli bakyala baffe mu bisenge we kaatuukanga twatuukiranga bweru. Wal Qur'anu yanzil ate nga mu kaseera ke kamu nga ne Qur'ani ekola ekka. Walam yanhana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ate nabbi n'atatukola n'atatuziyiza tuli ffenna kubanga Allah subhanahu wa ta'ala amanyi ebibeera mu bisenge eyo. Yandibadde Allah setteeka eribikola tuli ffenna Allah yandibadde mu Qur'an nga Qur'ani ekyakka yandibadde setteeka eriziyiza abasajja okutuukira ebweru naye n'atalikola eyo neefuuka sunna. Era abannashariya ne batugamba yenna ayagala okukozesa family planning mu Busiraamu yeyo family planning gye baatuwa. Sigenda mu biweke sikwata buweta sikola wabula gwe kukkaanya na patanaawo ne mugamba nti gwe buli wootuuka ng'oyagala kutuuka waka tuukira wa tuli ffenna. Eyo neefuuka sunna. Neefuuka sunna. Basahaba bagikolanga nga nabbi akyaliwo nga ne Qur'ani ekyakka. Walam yanhahum rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nabbi n'atakola n'atabaziiza. Ate bo bannaaqira batugamba ku taarifu y'ekigambo sunna batugamba hiya hadiyu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fi asli ddin wama kana alayhi min al-ilmi wal-amal. Bwe bulungamu bwa nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wama kana alayhi min al-ilmi wal-amal na buli kyonna kye yaliko mu kusomesa eddiini ne mu nkola mu kusomesa abasiraamu ne mu nkola ne mu kukola walhadiyu n'okulungamya abasiraamu ekyo kye bayise sunna. Ffenna tukirabanga amakulu gaawukana n'ebigambo akoseza byanjawulo naye baddayo ku kiri nabbi be yeeyogera ne bye yakola ne bye yakola. Tuterekese banaqida batugamba bwe bwali obulungamu bwa nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam na buli kyonna kye yaliko mu bigambo oba mu kusomesa abantu eddiini ne mu bikolwa ne mu bikola n'agamba nti wama shara'ahu aw aqarrahu muqabila albid'i walmuhdathati al'umur. Na buli kyonna sallallahu alayhi wa sallam kye yalamula n'agamba nti eryo tteeka olina olikola mu olina kikola gwe ng'omusiraamu. Na buli kyonna wama aqarrahu na buli kyonna ekyakolebwa basahaba nga wakola nga waali muqabila albid'i walmuhdathati al'umur nga si kuzuula mu ddiini na kukola bid'a na kuteekawo bintu bipya mu nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'abagamba nti kati ebyo mubikole hatha huwa sunna. Ekyo tuyita
السنة وعند علماء أصول فقه أتو تدم بوالي فقه بفقهاء بما تقام تشكو تعريفية تقام السنة بقامت هي ما دل عليه الشرع من غير افتراض ولا وجوب chechowuli chonna amateeka g'eddiini kye gatulagira ng'amateeka g'eddiini gatulagira okubanga tukikola min ghairi iftiradin wala wujubin nga si kyatteeka nga si kyaki si kyatteeka ng'essala ettaano zaki zatteeka kati kyonna kye bakulagira obusiraamu ne bugamba nti kati ekyo kikole naye ne kitagamba nti ekyo kyatteeka kukikola oli waddembe okukikola oba okukola ki okukireka hatha huwa sunna ekyo kye bayita as-sunna ne batuwa ne definition egamba nti ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqibu tarikuhu kyekyo kyonna ng'omwanadamu waba akikoze afuna empeera naye wala yuaqibu tarikuhu ng'ate waba akirese tafuna muki hatha huwa sunna waliwo muwalimu bamuyita Taqiyuddin al-Futuhi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala ye yakyusaamu naye nga makulu ge gamu mu definition muki yagamba nti huwa aqwalu nabiyi sallallahu alayhi wasallam wa af'alihi sunna byebigambo bya nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam n'ebikolwa bye ghayru wahyin nga tebwali bubaka ayi nga teyali ki nga teyali Qur'an watu Taqiyuddin al-Futuhi rahimahullah bakola ki bwagamba kati ekyo kye bayita sunna nsubira fena tutegedde ekigambo sunna sunna si yatteeka newankubadde mulimu zetuyita sunnatul muakkada esunna ezaki ezetteeka nga kikkakatako gagwe omusiraamu okukola ki okukikola kati kyetuddako tugenda kulaba Allah subhanahu wa ta'ala atugamba ki ku nsonga y'okubeera nga tutuukiriza sunna mu mateeka mu kitabo ekiyitibwa Riyadus Salihin kino kyenkutte wano شامكد وفايتوا محي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى أبسنغ بتمانينغ إمام النووي يتيكا ممتوب غامانتي الأمر بالمحافظة على السنة وآدابها أما تيكا أغاتو لغيري وكوانغ تويكو ميلاكو السنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم نمبي سزازو نزيزيوا ومسلام ينا شكا كتاكو كبيرانغو كبيرا النبي محمد sallallahu alayhi wa sallam mubali wanatagoberera nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waliko mkono tulabe mubali wanongo inayo nabi omulala yenna atali Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ngo waliko mkono nga tulaba barakallahu fikum wemba mukikkiriza nti nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam huwa nabiyukum nti ye nabi wammwe yajibu alaykum kibakakatakum abatudde wano olwaleero okubeera nga mumugoberera na buli kyonna kye yabagamba mubeerenga mukikola na buli kyonna kye yabaziiza mubeerenga mukireka ekyo kye bayita okugoberera sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala kwe kutugamba mu Qur'an nti wama ataakumur rasulu fakhudhuhu olwo Allah atulagira kugoberera sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam atugamba nti wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu kyonna omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kyabalagidde n'abagamba nti ekyo mukikole mubeerenga mukola ki wama nahakum ate buli kyonna omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kyebaziiza mubeerenga mukikola ki mubeerenga mukireka Allah atugamba tugoberere sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tujja kuziraba mu maaso eyo naye ng'ekikulu mu byonna kusooka kutegeera bukulu bulimu kugoberera sunna za mubaka waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam okumanya sunna z'omubaka tusaanye okuzigoberera wallahi ebigambo nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bye nabi yatugamba tebijjanga ku ndowooza ye buli kutulaga nti tulina okubeera nga tumugoberera kubanga bwe tugoberera Muhammad sallallahu alayhi wa sallam directly tuba tugoberedde ani Allah kasita ogondera omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam oba ogoberedde Allah kubanga ebiragiro byonna bye yatulagira yabijjanga waani wa Allah subhanahu wa ta'ala mu suratu an-najm Allah tabaraka wa ta'ala yagamba nti wama yantiqu 'anil hawa oyo Muhammad gwe mulaba teri kyonna kyeyogera nga kijja ku hawa nafsi nga kijja ku kwagala kwa muki kwa mutima gwe bal yabijjanga wa byalinga bigambo byani bya Allah subhanahu wa ta'ala in huwa illa wahyu yuha bwalinga kubaka kuva direct wa Allah subhanahu wa ta'ala ngamugamba nti kati abasilamu bagambe kino nabbi tiyatukolirako tteeka buli onna mu busiraamu ng'alijja kuntegeera ye wabula bwalinga bubaka kuva waani wa Allah subhanahu wa ta'ala
tulife nabe bitiibwa nabwekyo buli wogoberera omubaka Muhammad n'omugondera oluvannyuma lw'okukikkiriza nti ye nabbi wo n'ogoberera sunna ze oba ogondedde Allah tabaraka wa taala. tulife nabe bitiibwa Allah tugamba mu Qur'an nti waman yuti'i rasul oyo yenna agondera omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam faqad ataa Allah aba agondedde ani? aba agondedde Allah tabaraka wa taala. waman yuti'i rasul yenna agondera Allah subhanahu agondera omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tekimwetagisa kubanga alangirira nti kati ne Allah mugondera nedda. awo oba ogondedde Allah kuba nabbi byonna byatugamba yabijjanga direct kufa waani wa Allah subhanahu wa ta'ala. era nabwe kityo buli muntu yenna alina kyataataganyizibwa kyonna olina kukizza eri sunna za nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mu busiraamu tujuliza ensonga bbiri buli kyonna kyokola gwe ng'omusiraamu olina okukakasa nti kiriko obujulizi okuva mu nsonga mmeka? imma min alquran aw sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mu Qur'an ekitiibwa oba mu sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. awo obusiraamu ne bukuta. kyobalaba Allah yatugamba mu Qur'an nti fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. obangako n'ensonga yonna gye weebuuza mu busiraamu ng'olaba ekubuzaabuzizza mulinawe mukontanamuuko mu mateeka, mulinawe mukontanamuuko mu kubanga mutegeera ensonga ezimu mu buki mu busiraamu. farudduhu ila Allahi war rasul, muzizze yeri Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. yaqulu almufassirin banna tafsiri batugamba bavunula Qur'an omuli Sheikhul Islam ayitibwa Hasan al-Basri Allah musasire kutekerega erigamba nti farudduhu ila Allahi war rasul. Allah kye yali ategeeza batugamba nti farudduhu ila al-Qur'ani was sunnah, muzizze eri Qur'an ne sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. kakasa nti kyokola oba kyoliko kyalabikirako mu bufu bw'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam oba sekyo nga Allah tabaraka wa taala yakyogerako mu Qur'an ey'ekitiibwa. tulifenna nabesaba ebitiibwa fahani'an thumma hani'an ala kulli man haqqa wa sahha wa thabata an sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kuyozaayoza gwe wenna eyakkiriza neweekuumira neweekwata neweenyweleza ku kugoberera sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. kuba teri kkubo ddala ligenda kutuusa mu jjana, teri kkubo ligenda kutuusa eri buwanguzi okuggyako ng'ogoberedde obuufu nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam be yayitamu. tulife nabe bitiibwa kyova olaba omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatuleetera hadithi ya Abi Hurayra radiyallahu anhu ng'agezaako tulaga nti yenna ayagala okuwangula mu nsi eno alina kwekwata ku ebyo byendeese enkoze eki byendeese ensomesezza. tulife nabe bitiibwa hadithi ya Abi Hurayra radiyallahu anhu atugamba nti omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagamba tida'uni ma taraktum, mukolere ku ebyo byonna byembokoze eki bimalekedde, mukolere ku sunna zange Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. natugamba nti innama ahlaka man kana qablakum, natugamba nti bannange ebimu ku byasinga okuzikiriza abo ababakulembera n'ensonga lwaki tebaliwo hatta al'an kathratu su'alihim, baali babuuzabuuza nnyo. n'ekirala wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, n'okwawukana ku bannabbi baabwe, n'okwawukana ku sunna z'abaani z'abannabbi baabwe, ng'alinga atugamba nti naffe we tunaayawukana ku ye tugenda kukola ki? tugenda kuzikirira. yenna ayagala okuzikirira gwe khalaba fukhalafina sunna za mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. atugamba nti da'uni ma taraktum, mukolere ku ebyo byonna bye mbalekedde. gwe kasaba kugamba nti mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yagamba gwe kolerako buki? bukolezi. kuba onaagaana innama ahlaka alladhi man kana qablakum, ebyasinga okuzikiriza abo abaatukulembera ikhtilafihim ala anbiyaihim, kwawukana ku bannabbi baabwe, kwawukana ku sunna z'abannabbi baabwe. bannabbi baabwe kubagamba kino ne babeera nga bakikola ki? bakireka. ffenna tumanyi bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala bonnabbi yabatumanga na kigambo kimu ku kwawulaani. Allah subhanahu wa ta'ala buli we baabyawukanangako ahlakahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala yakola ki? yabazikiriza. Allah subhanahu wa ta'ala yabakola ki? nabbi Nuhu alayhi salatu wassalam akoola abantu b'omulembe gwe emyaka 95, lam yu'minu minhu illa qalil. batini babasobola okubeera nga bakola ki? kubazikiriza, abasobola okubanga bamukkiriza, naye Allah kiki yabasasulamu?
ahlakahum bitufan. Allah subhanahu wa ta'ala yabazikiriza namataba ne bannabbi bonna. Osanga singa tebayawukana ku bannabbi baabwe ne bakkiriza ebyo bannabbi baabwe bagambanga, singa naffe oba oli awo twabasangawo. Kati nabbi kyatugamba nti innama ahlaka man kana qablakum, ebimu ku byasinga okuzikiriza abo ababakulembera kathratu sualihim, baali babuuzabuuza nnyo, wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, n'okwawukana ku bannabbi baabwe. Yensonga lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yabazikiriza n'akola ki? N'abajjawo bayawukana ku sunna z'abannabbi baabwe, n'agamba nti fa idha nahaytukum bi shay'in aw fa idha nahaytukum bi amrin, sansi kagenze agamba nti fa idha nahaytukum bi amrin, bwe mba ngamba ziize ensonga yonna, ngamba ziize okukola ensonga yonna, fajtanibuhu, mubeerenga mugireka. Wa idha amartukum bi amrin, ate ensonga yonna gye mbalagidde nti eyo mugikole, fa'tu minhu mastata'tum, buli omu okusinziira ku busobozi bwe lwana obeerenga ogikola ki? Kasita kijja nti bagamba nti Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yagamba, wallahi lwana bukubirire okusinziira ku busobozi bwo obeerenga otuukiriza ekyo kye bagambye nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yakola ki? Yakikolera, yakyogera. Kyatugambye nti fa'tu minhu mastata'tum, okusinziira ku busobozi bwo kola bukubirire obeerenga otuukiriza ekyo. Tuli ffenna ab'ebitiibwa mu hadith ya Abi Najih al-Irbad ibn Sariyah radiyallahu anhu, hadith ya Abi Najih al-Irbad ibn Sariyah, Allah musime yatugamba nti wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yatukutira yatunyumiza omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan, olukutira wajalat minha alqulub, ebyali mu lukutiro olwo, ebyali mu lubuuliriro olwo byali bitukoona ku mitima. Wadharafat minha aluyun, ate ebigambo ebyalimu abamu ku ffe byatuleetera okubanga wallahi tukaaba ku maziga. Fakulna ya Rasulallah, netumugamba wange gombaka wa Allah subhanahu wa ta'ala, kaannaha maw'izatan muwadda'in, ng'ebigambo byotugamba biringa byebigambo byebisembayo. Fa awsina, nabwe tukusaba ya Rasulallah, beera ng'obaako byotukuutira, baako kyokola ki? Kyotukuutira, tugambeyo ekigambo ekijja tusigala ku mitima ebbanga lyaffe lyonna ery'obulamu paka naffe Allah subhanahu wa ta'ala lwali tusinkanye okufa. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yabagamba nti usikum bitaqwallah, ekyasooka yabagamba nti mbakuutira okutyani Allah subhanahu wa ta'ala, wassam'i watta'a, era mbakuutira okubeera abantu abawulize era n'okugondera ebyo byonna bye muwulidde. Okuwulira kino okugondera kyani? Awanika omukono atuwulye. Amugamba nti mbakuutira okutya Allah, wassam'i watta'a, mbakuutira okuba abawulize n'okuba abagonvu. Okugondera ki? Oba okuwulira ki era okugondera ki? Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Naam. Ya Allah, barakallahu fik. Atukobye nga bakobye okuwulira ebyani? Ebya Allah subhanahu wa ta'ala. Muwuliriza amateeka ga Allah, wemma mumaze okugawulira temukoma kugawulira kyokka, watta'a, mugagondere mugasse mu ki? Fa in ta'ammara alaykum abdun fa innahu man ya'ish minkum, natugamba naye mummwe Allah subhanahu wa ta'ala gw'anaasobodde okuwangaaza akaseera n'abeerawo akabanga akanene, sayara ikhtilafan kathira, agenda kulaba enjawukana nnyingi nnyo mu Busiraamu, agenda kulaba enjawukana nnyingi. Naye we yatuukaawo n'agamba nti enjawukana ezo onaaba ozirabye, onaakugamba kino, onaakugamba kiri. Bangi nnyo bagenda kubajjira nga bali mu atharul islam, bali mu buufu bwa Busiraamu, omulaba empale ziba waggulu, enkofiira ayambala ssatu, yenna alina omulaba jjuba tevaako, ng'omulaba muki? Musiraamu, naye nga byakugamba buki? Bulimba, bubuze, obubinja bugenda kujja. Sayara ikhtilafan kathira, mugenda kulaba enjawukana nnyingi nnyo mu baki? Busiraamu. Yagamba nti fa'alaykum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin almahdiyin, natugamba nti ghaddu alayha binnawajidh. Gwe mbanga mbiraba ebyo byonna mwe temukaana nabo, kyemba mukola kiwa? Fa'alaykum bisunnati, mbakuutira okubanga mwe mwenywereza ku nkola yange.
gwe bakugamba nti bannaye tugende tuje ku mawuledi nabbi akugambye nti gwe obanga obirabye bizze bakugamba ogenda mu mawuledi sooka omanye amawuledi Allah subhanahu wa ta'ala yagogerako ki nabbi sallallahu alaihi wasallam yagakolako mu kaseera ng'akyaliwo nti nedda kati weekuumire ku sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam togendayo kyatugambye nti fa alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin almahdiyin natugamba nti ghaddu alaiha binnawajid sunna zange ezo muzeekwateko nangalo bunani muzirumise mannyo maki magego twekwate ku sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam natugamba nti wa iyyakum wa muhdathati al-umur nate kyensinga okubeewaza abaana Adamu mwabanasobola okubeerawo ne mubirabe ebyo byonna mbeewaza okuzuula mu buki obusiraamu mbeewaza ensonga zonna ezirimu bid'a ezirimu okuzuula mu buki agamba nti fa inna kulla bid'atin dalala kubanga buli kuzuula kwonna mu ddiini buki Allah nagatta kakalla nti wa kulla dalalatin fi nnar era kasito obuze kasita bubeerawo direct ki jahannam التمسك والامتثال والمحافظة عن سنة رسول الله ogwe mulamu wagwaffe gwe tukola ki gwe tuliko tukitegedde obukulu obuli mu kugoberera sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam era kitukakatako okubeera nga tugoberera sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga buli kyonna kyokola kakasa nti okikola nga nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba eriyo sunna ezimu abasinga ze tubuusa amaaso ku swala gye tusaala essala emmeka etano olutandika okwogera ku sunna ezimu abasinga ze tubuusa amaaso Allah n'abatusobozesa obudde nga butumazizaako insha Allah nsaba Allah tusobozese tuzoogereko eriyo sunna ezimu abantu ze tubuusa amaaso naddala ku swala essala tukimanyi nti essala yaki essala yatteeka oyo agatoyagala olina ogisaala ekya sunna muyo kyekiriwa ate nga kyekikolo kugisaala nga nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yagisaala tukitegedde ezo netujja tubagamba nti eriyo sunna ezimu nga zatteeka ebbanga lyomala nga tewamulabako feera abali walo fena teri yali alabe ku mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nekikkakatako okusoma essala okakase nti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam essala yagisomesa atya ye bwe yasaala nabbi bwe yakola ki nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bw'amala okuva mu Israa ne Mi'raj ajja anyumiza abasahaba ababuulirako ebyo ebimu ebyabaddeyo mu Israa ne Mi'raj abagamba mubikube nabeetikidde tulyaki eri essala Allah yampadde essala ttaano omwana Adamu zateekeddwa okuba nga asaala mu lunaku yalina okudemonstratingamu abasiraamu butabwe balina okusaala essala ez'emmeka batandikirawo bakomawa newe yamaliriza yabagamba nti sallu kama raaitumuni usalli njagala musaale nga bwe mundaba nkoze ki tulina okusaala nga nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yasaala tuli fenna tulina okubeera nga tusaala ssala nga nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bwe yabeera nga asaala ekyo nakyo nekifuuka ekya sunna ate ey'etteeka kati nekijja nekifuuka sunna ey'etteeka eri buli musiraamu yonna okufuba okulaba nga asala amagezi asome anoonye alabe sallallahu alaihi wasallama yasaala ate essala ye tuli fenna ab'ebitiibwa okwenywereza ku sunna zaani omusiraamu yenna ayagala okuwangula mu ddiini eno obusiraamu atuuke mu maaso g'obwekiitiibwa Allah ng'obusiraamu bwe bulungi kakasa nti buli kyokola okikola nga nabbi bwe yakola ki bwe yakikola eryo ekkubo lyokka buli lwokola ekintu kyonna naye nga tokikola nga nabbi bwe yakikola wallahi kabi kanene kakasa nti ekisiibo kyosiiba okisiiba nga nabbi bwe yakola ki bwe yasiiba nabbi yasiibanga atya nabbi yali angaddiddaako goberera sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sunna endala abasinga ze tusinga okubuusa amaaso as-salatu al-masnuna esswala eza sunna wenabadde ntandika ekigambo shukuru nga njogera kukwebaza Allah subhanahu wa ta'ala nabalaze nti shukuru yateekulwamu emiteeka emeka okwebaza Allah kulimu emiteeka emeka eriyo okwetteeka kwetagambye nti fi'lul wajibati wa jitinabil muharramat okukola ebyo byetteeka Allah bye yatulagira n'okuleka ebyo byonna bye yatukola ki byatuziiza twayogeddeko ekigambo ekigamba nti okwongera kwebyo Allah bye yakulagira ne byakuziiza okwongerako ebyaki ebya sunna kikola mu bikola bye tukola nga twebazaani Allah subhanahu wa ta'ala kati wano tujja ne bagamba nti essala eza sunna ezo ze tuyita ezaki bw'otagisaala togenda kufuna musango nate bw'ogisaala kyekisinga obuki obulungi
ekirungi ekiri mu ggomera sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam n'okutambuza obulamu nga nabbi bwe yabutambuza wallahi ebyetteeka bino ibada zino ezitteeka muziraba naddala ku mulembe gwaffe guno ibada ezo tezimala tosobola kusaala dhuhuri osaale asiri osaale magharibi osaale isha osaale subuhi olowooza nti gwe okikoze eki okimaze olina okugenda ng'osaala ku ssala eza sunna zisobole okuzibikira ebituli ebyo tomanyi oba essala gy'osadde Allah agikoze eki agikkiriza tolina assurance womala okusaala nabbi sallallahu alayhi wasallam yateekerawo sunanu rawatib essala eza sunna ku buli ssala zoteekeddwa okusaala tulina mu lunaku eraka mmeka 12 zolina okusaala ku buli ssala nti bw'okeera ku makya essala eya subuhi nga tonnagisaala sooka osaala eraka mmeka ze tuyita qabliyatu salatu subuhi eraka ebbiri ezisooka nabbi sallallahu alayhi wasallam yazidako ne hadithi ennamba ng'atulaga obulungi obuli mu kusaala eraka emmeka ebbiri qabla salatu subuhi tuli fenna essala eya zuhuri weebanga etuuse tosituuka butuusi kusaala lakanya kufuluma sooka osaala erakanya nga tonnaba kusaala salatu zuhuri essala bbiri laka mmeka bbiri emirundi ebiri osaale zuhuri weebanga ewedde osaala eraka endala mmeka ezo mmeka ezo mukaaga wezigatta kuzirinnya zifuuka mmeka 8 essala ya asiri yo tekuba sunna ng'oggyeko gye tuyita tahiyatul masjid oba oyingidde mu muzikiti eyo ng'ogiggyeko ku ssala ya asiri tetulinaako sunna yonna mwezo ze tuyita sunanu rawatib essala ya magharibi saala yeraka bbiri oluvannyuma lw'okusaala essala yaki ya magharibi era ishai weeba ewedde era saala yeraka mmeka bbiri nga tonnaba kudda waka Allah ajja kusinziira ku ssala ezo azibikire ku bitulituli ebyo ebiri mu ssala zaffe ze tusaala basiraamu tuweera mu ssala wallahi nga tulowooza bingi bangi muffe imaamu akuba ne takbiira ebisigadde byonna baswala n'okumubuuza essuula imaamu gye yasomye ku lwaka esooka wallahi nga togimanyi naye nga wabaddemu lwaki kubanga tubeera mu ssala ng'ebirowoozo biri wala tusaala tulowooza abaana baffe betulese waka tusaala tulowooza bingi naye ate mwanattu okuzibikira ebituli ebyo tusaale ku sunna tusaale ku ki ku sunna ne ibaada endala eziri masnuuna bw'ogisaala ofunamu empeera nabbi sallallahu alayhi wasallam teri yali amusinga kusaala sunna naddala essala y'ekiro Aisha radhiyallahu anha atunyumiza nti sallallahu alayhi wasallam yasaalanga ekiro hatta tatafattara qadamaha okutuusa ebigere bye byakolanga ki we byazibanga ne bizimba bwe biti Aisha radhiyallahu anha yabuuza omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam namugamba ya rasulallah ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara Allah subhanahu wa ta'ala yakusonyiwa ebyo byewakulembeza n'ebyo byolikola mu maaso eyo byonna Allah yabeera nga bikola ki n'atakomooko Allah nakuwandikako ejja nange okyali ku nsi ekikusaazanga okufiira ku mukeeka kyekyaki nga n'essala zosala zaki za sunna yamubuuza nti afala akuna abdan shakura abaffe toyagala mbere mu badde abeebazaani naye ng'asaala essala za sunna ezo okuzifiirako mubaka waani wa Allah subhanahu wa ta'ala toyina kyomusinga oli mwagala wa Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala namukwata namufuula nga habibi lumma mwagala wa umma eno yagata omwagala olina okukola ki olina okumwagala kyatteeka okwagala nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam olwagala olw'okumwanjo naye yasaalanga ekiro ebigere ne bimuzimbako naye gw'oluva eno n'otuuka ewaka nga ogwa buki w'otuulaawo gwe w'otudde bya sunna kimu bya sunna gwe byotera okukola gwogamba nti nze weba maze okusaala ninayo kino kyenkola nsaala essala eno nedda ffe tukasojja oluusi odusena ku mulimu oluusi kaboodako kapakinze bweru esala ojogiwuba balemena kabba osaala otontawo buki butonso papa ogenda osange kaki kaboodako baleme katwala enaku zino ababbi bayingire ne ku mizikiti enamwenge batwala epiki y'omusiraamu wallahi nga tuli mu jjuma ku muzikiti kati osaala bambi oli ku bunkenke akaboda kanga tebakola ki tebakatwala boddayo ewaka n'abako oba omaze okunabafunayo wuzu tuula kugenda ku buliri bwo saala yezaka nga 2-3 oba ekiro situkako ng'abantu beebase wallahi osaale sallallahu alayhi wasallam mu hadithi eya abdullahi ibn salam wembaserabidde atunyumiza ku mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam oyali munna Madina Abdullah ibn Salam atunyumiza tugamba nti lamma qadima rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-Madina
omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bwe yamala okutuuka mu kibuga maki Madina ng'asengusa okuva e Makka okugenda ewa tuli ffenna ab'ebitiibwa Nabbi sallallahu alayhi wasallam amala okusenguka okuva e Makka okugenda e Madina Abdullahi ibn Salamu atunyumiza atugamba nti yatuula ku kyenyi ky'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga omusajja talabika kuba mulimba nga bwe baali bagamba abashiriku nga bo bagamba nti nabbi wa Allah mulimba nga bamulimbisa naye bw'amutuulako bw'ati agenda okulaba nga wallahi ekyenyi kye tekirabika buki bulimba naye aba akyali awo agenda okulya omubaka wa Allah ng'alina byagamba abasiraamu mu bimu ku bye byagamba abaddu ba Allah abaaliwo yabagamba nti ayuha nnaasi abange mmwe abantu tutimu ttaam muliisaganye ku ki ku mmere wa afshu salaam musaasanyire essalaamu wakati wammwe wasilu l arham muyunge n'eŋŋanda tuli ffenna n'amugamba nti wasalu billayli wannaasu niyaamu musitukengako n'ekiro musaale ng'abantu bakoze eki beebase kyalinga mu sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yasitukangako ekiro n'akola ki kyova olaba yagamba bamuhajirina ne ba ansar oluvannyuma lw'okuba ng'ayingidde mu kibuga Madina n'abagamba nti abange mmwe bamuhajirina ne ba ansar mbakuutira bino wammanga tutimu ttaam muliisaganye ku mmere wa afshu salaam musaasanyire essalaamu wakati wammwe wasilu l arham muyunge n'eŋŋanda temukutula ŋŋanda wakati wammwe n'abagamba nti wasalu billayl aw wasallu billayli wannaasu niyam musitukengako n'ekiro musaale ng'abantu bonna bakoze eki kadde kigwe kwofuna gwatudde wano n'ositukako ekiro n'osaala asaalako ekiro ku lwa Allah ng'otya Allah wanika omukono n'osituka ekiro n'osaalako era kaniwe ziba bbiri baabo tebawera bataano saba Allah subhanahu wa ta'ala basasaba ekisinga okubeera ekirungi abo be bali ku sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ezannama ddala gwatasaala kiro Sheikh Kaluma tero tubuuza oli ku sunna zaani gwatasukako kiro kukola ki kusaala oli ku sunna zaani gwatamala salatu dhuhuri n'osaala era kabbiri ogobereraani tuli ffenna ab'ebitiibwa nabwe kityo tujjumbire ennyo esswala eza sunna kuba Allah kwagenda osinziira azibira ebiri ebituli kuba esswala za faradha zokka mu mulembe gwaffe guno tezimala tezikola ki tezimala omuntu ayingira mu sswala nagenda nasuubula nakuba business plan nakola biki byonna nabikola ng'ali muki ng'ali mu ssala esswala eyo gwokakasa Allah subhanahu wa ta'ala asobola ogikkiriza tetulina assurance ku ekyo yensonga lwaki omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yateerawo ebigambo bye tulina okukozesa ku sswala ng'ewedde oluvannyuma lwokugamba assalaamu alaykum wa rahmatullah assalaamu alaykum wa rahmatullah tugamba astaghfirullah ti ay Allah kusaba osaasira onsonyiwe byonna ebiyitidde mu ki mu sswala byonna ebiyitidde ay Allah kusaba otusonyiwe naye era tetukirinaako assurance oba edduwa eyo Allah agikola ki tuli ffenna ensonga lwaki naffe tulina kukubirira buli kyonna ekiriwo nti kati ekyo Allah kumusinza kugoberera Muhammadi sallallahu alayhi wasallam gwekola buki bukozi buli kyebagamba nti kati ekyo mbaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam yagamba Allah yagamba gwekolanga buki bukozi ab'ebitiibwa twekwate ku sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuba kyekikulu mu byonna ne mu kusiiba mulimu ebya sunna mukola ki mu kusiiba mulina zetulina ayyamul masnuna ennaku eza sunna mukola ki mu kusiiba naye kathiru minna bangi muffe ng'ate be basinga obungi ng'olwamala Ramadan tulinze gwa 28 tutandike Ramadan endala nga n'ennaku ze era teyazisasula nga tasiibye olunaku lwonna lwa sunna wadde Mande wadde Olwokuna wadde ennaku enjeru eri akikozeeko wanika omukono era batini omu yekka bwe nfunye mu basajja basatu abasigadde mu bawala omu babiri abasigadde teri yali asiibyeyo olunaku lwa sunna lwonna oli ku sunna zaani tuli ffenna ab'ebitiibwa ennaku ezosunna mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hadithi nyingi nnyo zeyajjanga atuteerawo ng'atulaga obulungi obuli mu kusiiba ennaku za sunna waliwo hadithi emu ya Abi Hurairata radiyallahu anhu sallallahu alayhi wasallam yatugamba afdalu siyamu ba'da Ramadan okusiiba okukyasinza okubeera okulungi oluvannyuma lw'okusiiba omwezi gwaki
gwa Ramadan shahrullahi almuharram kwe kusiba mwezi gwa Allah ogwaki kati teri amanyi nakibera mu mwezi gwa Muharram akimanyi waliko omukono ninamwe nabadde munebbiri zange shaka zangu de ani amanyi kike tusiba mwezi gwa Muharram awaliko omukono lunaku lwa sunna tutekedde olusima luliko n'obujulisi mu babiri naam sheikh olunaku baluyita olunaku Firawuna lyagala okuzikiriza ddamu Firawuna lyayinda okuzikiriza Prophet Musa ani aterezaamuka yaumul ashura barakallahu fik yaumul ashura sallallahu alayhi wa sallam atugamba nti okusiba okukyasinza okubeera okulungi kusiba omwezi gwaki gwa Muharram si kugusiba nga bwe tusiba Ramadani nti okwate yaumu ba'da yaum nti lunaku ku lukye nedda kye tusiba lunaku ku lunaku ya Ramadani yokka naye mu mwezi gwa Muharram tusiba olunaku lwe bayita olwa Ashura seka abadde agezaako okugyayo ekifaananyi naye lwe lunaku Allah subhanahu wa ta'ala lwe yataasa nabbi Allah Musa alayhi salatu wassalam eri balabe be ani Firawuna n'amajeege lwe lunaku Allah subhanahu wa ta'ala lwe yazikiriza Farao n'amajeege nabbi sallallahu alayhi wa sallam yasanga abasiraamu bakola ki yasanga abantu balusiiba abayahudi baali balikola ki balusiiba era naffe natukakata kubeera katukola ki tulusiiba kati olwo lunaku mu nnaku za sunna zituteekeddwa okuba nga tusiiba tulabyenga mu bantu 10 abali wano omu 2 3 bokka be bakola ki badde balumanyi oli ku sunna zaani fulani bannange sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tubeere nga tuzigoberera gwe buli kyonna kye bagamba nti sunna mu kusiiba eriyo olunaku olw'emmande n'olwokuna buli wiiki tulinamu ennaku za sunna ez'okusiiba olunaku olw'emmande sallallahu alayhi wa sallam yatuwa ensonga lwaki tusiiba olunaku olw'emmande gamba nti lianna hatha alyawm kuba okuba olunaku olwo yawmu wulidtu fiihi lunaku mwe nakola ki mwe nazaalibwa nze sallallahu alayhi wa sallam yensonga lwaki tusiiba olwaki olw'emmande mu kifo ky'okgenda mu mawulidi ne mukuba ettaali ne musoma emiryango ne mukola ebirala byonna bye mukola eyo musiibenga olw'emmande n'okukola ki kyandibadde kalenga olunaku olwo ne bagamba nti nabbi lwe yazaalibwa nti nabbi atulaze nti okuza amazaalibwa ge tulina kusiiba bagendeyo nga basiibye naye nedda abasiraamu tebasiiba wallahi bagenda seka ne bakuba emmere ne bakuba emmere ne bakuba emmere paka kuwulira bubi ng'enjogera yaliyo bwekola ki bwegamba ezo si sunna za mubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ekiri mu sunna y'omubaka gwenna ayagala okukuza amazaalibwa ge siibanga buli wiiki mande n'olwokumeka n'olwokuna kusiibanga buli lwammande bwe lutuuka gwe ayagala okukuza amazaalibwa ga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam siibanga lwammande buli mande bwetuuka gwekolanga ki siiba tulina ayyamul bid ennaku enjeru buli mu mwezi ku kalenda yaki yeddini naye teri amanyi ffenna abasinga wano tuyinza okuba nga teri amanyi leero tuli mwezi gwakumeka ennaku z'omwezi mmeka mu kalenda yaffe eyaki ey'obusiraamu ate nga omwezi gwe tulimu gwennyini girimu ku myezi Allah subhanahu wa ta'ala gye yasukkulumya ku myezi emiki emirala kuba Allah tabaraka wa ta'ala yatugamba mu Qur'ani ekitiibwa nti inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra emyezi mu maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala omuwendo gw'emyezi mu maaso g'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala mu kitabo ekitukuvu ki Qur'an giri emyezi 12 natugamba nti fiiha 4 hurumun mu myezi egyo 12 mulimu emyezi enanga jjo gya mizizo mu myezi egyo mulimu ne guno omwezi gwe tulimu gwennyini ogwa Rajab ogwaki ogwa Rajab kati teri omwezi tetugumanyi onaategera ddi ennaku enjeru ye ennaku enjeru ziba nnaku za mwezi mmeka na mmeka na mmeka ani awanika atubuulire nam bebiwuli 14 omulala 13 14 15 nam omulala zezo ezisembayo mu mwezi nedda omulala waliwo tugambye 13 14 ne 15
13 14 ne 15 naye ekyo ekigambo ekiriko abawalimu abasinga okwegatta obungi begatta ku ekyo ittafaqa aljumhur ala 14 13 14 ne 10 naye ate olwo 13 waliba lukuyiseeko olwo 13 waliba lukoze eki lukuyiseeko nga totegedde walibaddemu okusiba 14 15 ne 16 tuli fenna naye ekyasinga okwegattirako abawalimu ye 13 14 ne 16 tuli fenna ab'ebitiibwa kati ezo nnaku za sunna buli mu mwezi awo nekitulaga nti omusiraamu olina okuba nga otegeera kalenda y'obusiraamu etambula etya tuli fenna ab'ebitiibwa nabwekityo ensonga ekulu mu byonna kwekwata ku sunna za mubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam buli kyonna ekyalabikirako mu bufu bwa nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam kikkakatako okuba nga okissa mu nkola kyemmaliriza nakyo ekikulu mu byonna kwe kubanga gwe omusiraamu atudde wano olwaleero buli kyokola kyonna mu ibadat buli kyokola kyonna mu muamalat mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala n'obulamu bwo bwonna obwa bulijjo olina kkakasa nti okikola nga nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yakikola si mu njogera nabbi yayogeranga atya n'abantu mu communication tutegere nabbi yakolanga atya yayogeranga atya n'abantu nabbi yeyisanga atya nabbi abantu yabayisanga atya enkolagana ya nabbi wakati we n'abantu ezo zonna sunna ezo zonna ki sunna buli lwogezako okwagala okutambuza obulamu bwo nga nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yabutambuza oba okoze kye tuyita sunna amanya malunguti muhammad ibrahimu isa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh